Yes, PROJOURN media nga bwe kibadde ekiragiro ekya European Union Parliament mwatunga eyita mukulu amanyiddwa nga Nicolai Stefanuta okubanga beeyongera otteeka Akazito ku gavumenti ey'omukulu General Yoweri Tibwabura Museveni n'abamajje okuta abapolitical prisoners naye ate mwatu kyaddaaki gavumenti eyanukudde mu bukambwe obw'ekitalo evuddeyo n'egamba nti aba Nup be tulina bavunaanibwa musango gwa buyekera emisango egibaliko era nga ripoti ya gavumenti egambye nti abantu batano kwabo ab'ekibiina kya Nup bekirumiriza nti bawambibwa ebitongole eby'ebyokwerinda ne babuzibwawo nti bano bamemba b'akabinja k'abayekera akamanyiddwa nga Uganda Coalition Force for Change era nga gavumenti egamba nti bo yabakwata ne basiba naye nga ebasiba gwa buyekera ekibiina Echa Nup mwatunga kiyita mukulembeze wacho owoludda oluvuganya mu gavumenti era nga omukulu ono amanyiddwa nga Mathias Mpuuga Nsamba ate mwatu kyakola olukalala lw'abantu 24 abawambibwa ebitongole eby'ebyokwerinda n'olukalala olulala olw'abantu 32 abali mu makomera abasibwa ku nsonga z'ebyobufuzi emyaka 2 egiyise wabula ku bantu 24 abagambibwa okuwa bibwa okuva mu mwaka 2019 ne babuzibwawo yo gavumenti evuddeyo n'ennyonnyolako bantu batano bokka begamye nti bemanyiko wa jebali gavumenti yavuddeyo n'egamba nti abatano bano kimanyikiddwa nti bakwatibwa omwaka bano bombo tebawambibwa wabula bakwatibwa bukwatibwa mu 2022 era nga alipoota ekoleddwa Ssaabaminisita Robin Nabbanja okwanukula okwemulugunya kw'oludda oluvuganya gavumenti kw'otadde ne EU ate mwatu ennyonnyodde nti abantu gavumenti be yakwata era bemanyi kuliko Kaweesa Ivan Damulira Kuteesa Saulo Sembatia Vincent Sengendo Peter ne Kato Hussein era nga alipoota eno eraze nti bano bakwatibwa okuva mu mwezi ogwa September omwaka 2022 nga bano baali bakabinja k'abayekera aka Uganda Coalition Forces for Change tibaali benyigira mu bulumbaganyi obwali bukolebwa ku poliisi ezitali zimu n'okutemula abasirikale mu bitundu by'e Busunju Kiboga ne Wakiso. Ndowooza ensonga ziwulidde. Abasajja bo yeyo ripoti gye bafulumizza n'enkujjukiza omukulu Haji Mukisa eyewaayo okulombereddwa mu ebyo ebiba biganye mwettanire ate mwate ojja kuba otereera bulungi. PROJOURN media likinga commentinga era osubscribinge ku mukutu.